Kitalo, naye afudde, maziga mereere, bibino. Mama fina akakasiza kubya ASIYa NE Chelsea tosubwa video masaunga akunyonyola Caroline Maka ajagoza Hassan Nduga ne pasta eyakuba stani ngenda kubanga tehembe kutosako byonna mu bujjuvu ku S News ujikuoli mujye baleko nje mwakedde olunaku olwalero okubanga te mujika kalabya kansubire nti jibatambulira daladala bulungi nnyo Mukama Katonda yebali nyaba nkomide hata na subscribing genda maso subscribing otakeko nako akade oberengo ofuna notifications bulwenteka yo video mpya ate gwe ya subscribing edda tusima tojango kwa ina comment jireke mu comment section intandise no mwami gwola bawo hirango mwami yagamba nti nabbi engojeko ekyo kuba nti Yesu yakagwe tubadde tumanya subulo okuwangula sitani naye munango mwami ono agamba nti Mukama Katonda yamuwa omukisa nakako eyo stani jabera obawa awonze nawe imbu nalwanagana naye onamukuba bubi nnyo okukakana nga munange sitaani takyalina nagwogera era yamuleka takyayogera sooka ate omuwulize mbigambo bye ndyoke nkwongereyo one on one and I can tell you I fought the devil with all my wrath and all my anger and I left him badly injured. He was badly injured to the point that by the time I was leaving, he couldn't even speak with the same energy he was speaking with before. Omuyimbi w'eninwaji havudde n'abagamba nti akafaananyi ako kagende eri mwenna abamugoberera ne mumulaba byonna byakola naye ng'ate mwana wato temumwagala ne mumulekera ne negative comment wansawo byonna biraba so munnange akafaananyi ako akabaweereza ate yo Uganda enyuma naddala nga kaddata kwekali ku simu mwana wato ekifaananyi kya Kanye West ekibaddenga kitrendinga ennaku zino bo bannayuganda bakozeemu dda challenge oli yeyadidde ebikutiya bwato n'abifula engato era yoyo mwami gola bao yebwate bwe yakoze presenter wa Bukede TV Caroline Maka ono ajaguza okuweza omwaka gumo inga akola ku Bukede TV ku programu oluyimba ro Caroline yava ku Spark TV herango ne yali akola live ya show binje ebyayogerwa hinga avuddeyo n'agenda ku Bukede abantu ne bagamba tagenda sobola kikola hinga wabadde akikola nga ali eri ku live waya naye munanga Mukama Katonda wabeera mu kintu ebisigadde byonna byekola byokka Caroline yawezeza omwaka mulamba hinga akola Bukede TV katumwagaliza ekisinga kyokka kyokka omuyimbi wa kadongo kamu yaliko omuyimbi wa gospel omwami amanyiddwa nga Hassan Nduga oluvannyuma lw'akatambi kolabawo hakafuuse ensonga ku social media nga ali ku kivulu ekimu naye nga munanga ennyimba zaayimba abantu nga bakwatibwa emizimu omwami ono bamunoonyeza okwo ne bamufuna ne bamubuuza owaaye kiki ekyabaddewo ku kivulu ekyo Hassan Nduga yagenze n'agamba nti munanga eyo yafuuka kabona bino ebintu by'okubeera omulokole yabivaamu dda kabona w'enjogerera era yagambye nti essaawa yonna alina kyali mu kuzimba agenda kubanga ate ayita abantu ajje abanjulira emirimu kiki agenda okubanga akola era essaawa yonna agenda kutandika n'okuvumula abantu kubanga kati yafuuse kabona ate amanya alina kwegamba biri awo ebityo naye nga munange Hassan Nduga tujjukire nti yaliko omuntu omulokole era yayimbako ennyimba za gospel nga n'oluyimbo lwasingira ddala okumutunda lwe lumanyiddwa nga Mukama nti kula emigugu era ng'ebiseera ebyo yali nga asabira wali ew'omugenzi Pastor Iga ekawala naye munanga avudde n'agamba nti y'ebyobulokole yabivaamu dda era nga w'enjogera kati kabona so ng'ate wetoddako eno ye famous tiktoka amanyiddwa nga Oscar ono nno munanga amawulire gayitinganye ennaku ezisemabega nti omwami ono yafudde ababadde bamugoberera ku mukutu ogwa tiktok omumanyi bulungi nyo abadde asanyusa abantu nga n'ennyimba za wano e Uganda mwana watu azikola mu challenge nji omwami w'ekigambibwa nti best friend we mukwano gwe gw'abadde asinga okwagala mukwano gwe abadde amanyi ebyama bye yagenze n'amuwa obutwa obwamugye mu budde naye nga kigambibwa nti ogwo sugwe mulundi gwe ogw'abadde gusoose okubanga alya obutwa ogwo gw'abadde mulundi gwakubiri atengera best friend we yakikola so munange yafudde yatuvudde ku maaso naye nga kitalo nnyo katusabe Mukama Katonda abambye omwoyo gwe hagumuza mirembe era amusonywe na bino ebyama musoba ku
bwate yagumye ne family bambi musajja watu ebisera ebisinga tubera ne mikwano ate emikwano gine gimu bulweba kulaba hingo ina ekirungi kyotuuka kubanga oli mukukulira ku speed nga mukama akuwadde omukisa ate abasinga tebibasanyuza tebibanyumira nenga byebiri ku side yo bambi musajja watu ebyo byonga tubitadde mabali ye mama fina afudde finally na yogera ku nsonga ya ASIYa sako ne Charles ngenda kulekera ko akatambike ate homulize mbigambo byenga ayogera habankumire atakumira mpera tusenkane mu video enaberezeko bye bye. Mbanjulire hajati Aisha Kaloddo homusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne sako n'ebintu ebirala bingi gwengoli bweru yagala kufuna butuze naye biganye akwanguizako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubire ko ku namba yesu mu nga yina SB4 no eta ASIYa onako asobola kukola emitwalo esatu ena ku TikTok era ASIYa kati ya labira nyina era ASIYa family yimiride kati kuiye nani jogali ni mama we naganze sikiroja ekyo mwana SDF okubayete ko mwana ange mukame era mami we tuli ba mukwano nyi in fact we mba ndagala agenda kuba tafunye ku jodo agenze twasa seyo manyo kusaka nabe mami fati ngakwado essent nabagana kuwa mabloka mami fati we bali naye ekyo tebachi tunde ne kroza ntibogerera kino nti zoro ntoba zoro baba akimanya kituufu nti ASIYa ne kyasi kyabasa okwefumbi yeah. Ne ba batekawo olubeera bakimanya kituufu nti Charisi kubanga mukutandika okujjako obwongo bunebaga nze nkwebaza wema kutegera program eyo anti nze olumungamba nze manyi okugamba abantu nebaga nebaza katonda nze okutasoma kuba singa wasoma singa na sumo sanga na ndizero usi ni mbanga ASIYa kwa nze chindu chilabira mumita azirunana o oh, wapifu nategida plugula ayo nene pifu saajimalako wajituka saajimalako kati pife yuze ya nemo kutegere ngeri ya kumanga juki juki atuwa someranga mumiti mumiti baku ujia waline baku leta wano oba nava tutumesanga bali wa P6 kati ne busa nze kana gendo kulaba nga maina kula ndi munene nye kamba mbio bwana obuto buli wali bwe tudde mu ngero kwa bwana nchuka anti ne chanja kuingira wali kati negeza mufunde ndi wa pito baba mu nasale nogana paka mpito nagenda na vam P1 nenge na mpitu pitu ebango bando ze mirundi nga 10 nasoma mu tamu ngwe mirundi ndo zanga 8 kati ngendo okulaba nga siyala no ita ne ngamba ah ne paka mutu omulala eh bupifo na ye obwongo omuntu tegera mangwe kitunga kiji batan ka program ya ASIYa eyo basebo ne banyabo nga ekiri mucho ye muntu okuvayo nti gw'ofudde zoro ya omunola solo musembe nze SB4 n'abantu benkolako ebweru abalina abaana babazoriza abaana bazoro abaana akola bati abaana ayika endusa omwana akuba kuba ebintu n'abyasa abaana babatwala ne mumalwaliro mbu omwana simanya ayina ki ekikyamusimayo ku mutwe ogenda okebera nga abaana babaloga kati n'abeera n'abaana basatu bana zabaana bezijanjaba ebweru eyo bangi bentereza bangi naye ogenda okwekanga nga baba baloga bulozi naye nga maama waabwe ateeka abaana be ku mugongo naye nga bwagenda mu kyaki buli omu amwewala kati n'atuuka naye okugwamu amaanyi nga bw'alaba abagenyi abazze abaana babasibira mu nju.